waliwaze mu inbox na mbuza kati Halima omukazi singa yafa wandivuddeyo no tugamba kambabulira omuntu nga ali mu love ebiseera ebisinga tabuulirirwa. Oyo mukazi baamukubanga emirundi egiwerako yasooka n'addayo kko ne mu America. Nawulira ng'omukwano gukyamutta n'akomawo ne bamutula nga bwano baabwe addayo. I'm going back to my man, nafuka, I'm going back to my man. He will change, nafuka, he will change. Netumugamba omusajja ajja kutta. No, he can't do that. He does that. Old. He's still young. I will mold him. Nja kumumoldinga mufule shenjagala abe. Kati yo mukazi yali alowooza. Buddeira ajja mujjamu omusajja mbwa mufulu omusajja ye gwayagala abe. So nno n'atamanya nti abasajja tebakyuka. Netumugamba omuvubuka ajja kutta. Ddayo ewammwe. Munnange. Ndoza yatuka okulaba nga akoye emiggo n'akwata ekkubo n'addayo ewaabwe. Naye munnange era singa okufa kwandizeemu naye alhamdulillah tekwalimu. Nandisirikidde gye nsirikira ate nandivuddeyo ne njogera ki munnange. Naye nga kambabulire bakazi bannange. Obufumbo obulimu domestic violence omusajja ng'akukuba. Bannange temugumira miggo muveeyo. Kati oyo wuyo yafumbira just myezi mukaga. Naye myezi mukaga teyabeerako na ssanyu. Yenna akoze alinga oluti. Si ye mukulu munnange. Emba ziguddemu si yoli eyali omulungi. Kambabulire mugumire ebirala byonna byonna naye bannange. Omusajja akuba emiggo tabeereka naye. Tabeereka naye. Domestic violence is bad. Mujja kufiirwa obulamu. Nze simbagamba. Temugumira miggo. Sajja wakubira n'ovaamu n'olubuto. Ekyo kiba kigenze wala. Nze I'm always team girl child. Sisobola kukola video waneno nga mpolereza daily. Sikisobola yadde. Sikisobola.